Mbavuza kumwenda batulaba ku Soul TV anjagala kubuza ko ku mama fango ntubade tujawalu omwami yatuyimiriza mujama awo nga wakaita ewandegea n'agamba mumbulize ko ku mama fango ni buli obuzina bwe yakuba luli kavidi akakatambula nnyonyo ne tugamba tugenda kubanga obaka tubutuusa abadde mukulu nnyo ate ne tata fango ni naiba mubuza ko tuli wano ku bitale byokufeyawe wano mu Kampala twagala kubanga tubatuusa ku entambula ebidduka naye ng'onako olwaleero eno bwe tukoledde wano ku Fairway we wantu awasobola okubeera jamu mu dakiika ng'emu oba bbiri ate mu dakiika ssatu eziddako n'olabanga amakubo makalu ensonga lwaki nti wano tuliraanye ebifo ebikulu ennyo ogezanga ekisaawe ekyekkololo awatera okubeera emikolo emikulu ate ne State House eye Nakasero era nga neri wano n'oggyeko ekyo eno ewali ebifo ebikulu nga kkooti ez'enjawulo ne offices ezibeeramu abakulu ensonga lwaki kizibu nnyo okusanga eno waliyo jamu mungi naye ate nga jamu asobola okukwata mu kiseera kino bw'otatunulira eryekkubo eriva wali ku Akasia Mall okuyikira wano ekkololo okujja okutuuka wano ku bitale bya wano ku Fairway olaba saa zino nti akalipagano wekali era motoka ziyimiridde buyimirizi naye mu dakiika ntono nnyo zigenda kubanga ziteba kyembadde ntegeeza ku ate nga motoka ezisinga kubeera eno ze motoka eziri private oba private cars oba motoka ez'obuyonjo nga bw'otunuulira okulaba takisi ng'eyita ku makubo gano era nga we tuyimiridde wano oyinza n'okumala nga tolabye takisi n'emu eyitawo wabula olaba motoka ez'ebitongole ebya gavumenti n'abanene era ensonga lwaki eno kizibu nnyo okusanga jamu ngali okumpi ate okumanya nti genyinza okuyitaga ba VIPs eno bwe tuli wennyini baateekawo ne poliisi kubanga singa baba afuluma asitera kukozesa ekkubo lino lyennyini ngayolekera ebitundu eby'enjawulo era golf course police esobole okubanga eyambako ku makubo obakali baba nti omukulembeze w'eggwanga bwaba afuluma ayina okubanga asanga ekkubo akalu bulungi nnyo oba nga litereziddwa bulungi asobole okubanga ayitawo ku mukulembeze w'eggwanga of course ssemateeka ayina okubeera ne right of way oba ayina obuyinza okuba nti bamukkiriza n'ayita wonna w'ayagala asobole okubanga atuuka eri atambuza emirimu gy'eggwanga naye nga bwe twogerera omuntu ayita wali ku Akasia ng'ava wali mu bitundu eby'ekamoca ng'osazeewo obutayita wali ku roundabout ey'emulago n'oyita wano manya nti gw'ojja kuba otambula naye nga weesibamuko ku dakiika entonotono nga bw'olaba motoka ezo ezitambula kakati bwe nkuza ku saidi eya wano ku Binaisa Road bova wali ku roundabout ey'emulago ng'ogenda kubanga okozesa n'ekkubo lyennyini era nawo olaba nti motoka sizeeze nnyingi naye ate zisobola okubeerawo mu dakiika ntono nnyo akalipagano tekabeerawo kamaanyi naye ate kasobola okubeerawo mu dakiika entono naye nga bwe twogera saawa zino motoka zikyali ntonotono zijja ne ziyimirira mu dakiika ntono nnyo ebitaala ne bizita era ng'eno bw'oba oyitayo motoka nga bw'oziraba ezo zonna zaba VIPs tewali mu taxi tewali ki motoka zibeera za bitongole njagala kwambuzaako katono nkulageko ku Sezibwa Road eyoyo bw'oba otunulira amakubo ago oba oyambuka wali ku State House e Nakasero n'ogenda wali ku offices eza ekibiina ekya FDC HY ekyekatonga webeera offices ez'omukulu Dr. Kano Kiza Besigye a former president w'ekibiina kya FDC ate n'ogenda ku kooti eri wali waggulu awo wona ng'agenda ne wali ku Fairway Hotel awo olaba nti wakalu nnyo okujjako okulaba akagardens akaliwo akokubateekawo kokka n'okulaba obupande obukulaga nti osobola okubanga oyita wano ne wano naye ng'eno kizibu okusangayo akalipagano one that nte eno tosobola kulabayo kkubo eririmu ebinnya nga wano we tuli nga bwe twabalaze ekyabadde ku nakawukalodo onako olweggulo eno wabeera kirin 24 hours so njagala kukuzzako katono wano abangadda wali mu kibuga Kampala wennyini agenda connectinga wali ku bitale bya wali ku Jinja Road ntawonawo motoka teziriiwo ziyimirira dakiika ntono nnyo ate nezisobola kubanga zitambula nga bw'olaba ekifaananyi ekyo nti amakubo temuliimu kalipagano nnyo kamaanyi motoka zibeerawo nga mukaaga musanvu ezikwatiddwawo akajamu oluvannyuma zimala ne zita ate ne zigenda mpozi nga sinaba kubanga nzirayo mu studio kye njagala okutegeeza ekirala nti olunaku olwaleero ng'ennaku z'omwezi 16 lwakuna nti His Excellency Yoweri Kaguta Museveni ne Mama Janet Museveni basuubirwa okubeera wali ku kisaawe ekyekkololo nga bapaasinga out obanga bayisa bamwoyo gwa ggwanga ky'oyinza okuyita patriotism era nga bagamba nti mega patriotism pass out for secondary schools bwana amasomero gonna agabeera mu Kampala region bagenda okubanga president nga ayisa abo abaana twabikolanga ku masomero mbabeera ba scouts ne ba guides naye kati
chato ongoze bantu baino kubanga basomesa ba moyo gwagwanga mu masomero ga secondary school ne primary batandikira eri wansi so onako olwalero atusubira nti mama Janet ngabolaba ekipande kyo kigamba ne his excellency yoreka kuta Museveni bagenda kubira ekololo nga batongoza oba bayisa ababa moyo gwagwanga abana abera masomero ga secondary iranga mikoro tugenda kubira ono ekololo iranga banga letumaze wano atulabye ebimotoka ebigenda maso nokubanga bitawo tulabye motoka ebyamaje ane tulaba ne motoka eza police nga zetala ekitegeeza nti esawa yonna gana makubo gana agawano gagenda kubanga gaggalibwawo naddala ng'omukulembeze w'eggwanga aba ayitawo tebagasiba gonna wabaako leeni ze basiba nga balinda omukulembeze w'eggwanga asooka ayitewo then oluvannyuma abasobole okubanga bakkiriza motoka endala okubanga azitambula so eyo y'embeera gye tusanze wano ku bitali bya wano ku feyawe wagenda maaso n'okubanga tulaba nkujjukiza olunaku olwaleero tulinga babala ennaku nga musanvu zokka okutuuka ku lunaku olwanga 2 munya wiiki ejja lugenda kubeera lwa kutaano tubeere wali ku ttaka tukufukana nani mukulukungana olusose olubale tulubangawo wetugenda okubanga tukunganirako sente ezigenda okubanga zimba Pentagon mu January ng'omusingi genda kubanga gusimirwa n'olwekyo omuntu yenna VIP era wetuyita buli muntu tumugamba VIP buli muntu yenna VIP so n'olwekyo ino okukimanya nti ennaku z'omwezi 2 munya wiiki ejja tugenda kubeera kutake tukufukana nandi nga tukumukolo bakulukungana olw'okusonderako sente eza Pentagon n'ekirala maybe okubajukiza nti tugenda kuba tubatuusaako emikolo gyonna ejja ine bantu neyisa abantu ekigenda okubeera wali mu bitundu ebyejjinja era Soul TV tiimu yaffe yatuuseyo dda okubanga ebatuuseko ebyo njagala muzikirire nsobole okubanga mbazzayo speed ne mama Fangon nzireyo ye wamwe ate tuyagate ku basasi baffe abalala bagende maaso n'okubanga batubuulira embeera bwe yakedde eriyo na gye basinzidde.